Adukafe. Era nalagese konanga alajana. Mutomu kakaba bomba. Naye njagala kuzaka kazinda ndete ya rasisio. Naye katuddeko kusaidia NRM. Yes, bano tebabadde nnyo ku mulamwa. Yes. Is it the making of NRM? NRM yekole ekyo. Okumanya mazima gena naye bave ku mulamwa. Nabola omubbi bajje okubba mu kikomera ng'olinamu embwa najja ne kilo 2 ez'ennyama. Nasooka akasuka y'ennyama embwa ne zidda mu nnyama eno n'ayisa byayagala. Sijjagaana nnyo kuba nasoma nnyo obutabo bw'ekikesi. Sijja kukiwakanya nnyo naye nga g'amazima gali nti kyengezako okubuuza nti disorganization ne confusion eri mu opposition, is it the making of NRM? Nedda. Eta enzimba ya Nuupu n'embeera wano twakugamba nti gundi Mungu amujulidde mu bulamu bw'ensi enaani FDC. Gundi Nuupu akola ki? Muyinja. NRM ye yagambye onaze omuliro omanyi ono oluvannyuma n'embaga nti baamugoba mpuga ne baga nedda baamukyusiza. Omanyi bwe yayogera ku ssaza? Ku ssaza baayogera n'omukulu ono RCC yaliwo okuba namuwulira naye ng'alina bye yayogera ebibye. Yagamba ku mulundi guli twali tutunuulira butunuulizi mwanyi mmyufu. Naye ku muno tujja kugikako tulaba mulimu omulaba. Nakweri nezeka ne gato tekikopola kyawereza Bobi Wine. Simanyi nti anaaluwona. Walayi nti yaluwonye. Bamulinze. Ne bagamba ne katumuutwe tumulabe. Baludde nga bagugulana. Kati ekyabadde kula n'ova eggulo jo. Era oyo omusajja Bobi Wine yafudde ow'ekitalo naye nga bali kakati iri mu gye twabasomeranga kati gye basomesa ensi. Kye nagambye nti inna alhamda buli matendo wanyamata mazima amatendo n'ebyengera biva eryani eri Katonda bya bufuzi bwa Mukama Katonda. Kati amazima gatandise okwejjayo. NRM olw'okuba yo yazimbira ku experience ya bizibu ebyaliwo yekyali ku mulamwa. Abantu mwana watu biseera byo babadde bagamba nti ono mwana bamwitaani Jeno Muhozi nga bagamba Patriotic League of Uganda yegenda kutabangula NRM. Twabadde Lukaya nange nabadde omu ku bakoze kutuba. Bayo amazima ga Katonda. Mu kibiina kya Piraawo nabudde abantu Piraawo. Piero abasajja abakulu ne Toyota yafudde n'agamba nti tebabalimba. Bulijjo kyenjogera wano waliwo wabisegusi ne walugi. Wabisegusi bye bino ebijje bikola enzigi. Ate n'olugi byonna bye biwero by'enzigi. Oba agaasa akagega akola ki? Agaasa akagoga manyi. Bwe twalinga tukomaga embogo. Tukososaze bayita ensaamu. Kati ensaamu osooka n'okubakuba n'okigaziyaamu. Kati ate okuttula wabawo ensaamu ekola ki? Erina amannya agakakola nga kali fayini. Kati babaga nti agaasa gagegattula baba bategeeza nti gaali geegamu agagaziya ge. Kakati Museveni talina njawulo naani? Museveni ye Muhozi. Muhozi yani Patriotic League of Uganda ye NRM. NRM ye Patriotic League of Uganda. Era batugambye nti ono is just a dangerous substitute. Tagenda kujawo Museveni. In case Museveni akoyo bafunye injury. Ono mwana ali mu kuwominga. Era babadde balowooza nti waliwo obuzibu wakati wa Patriotic League of Uganda ne NRM. Bibataze ono akola ki? What is the principle of NRM? Principles za NRM mu leadership transition mu NRM ziri zitya muziri nawo bate muziri ezimu principles za NRM do they accommodate this Piraawo ejeyingire mu Pan-Africanism and patriotism. Era Muhozi yabadde mugezi nnyo. Hold on. Yadidde ngamba principle mu kukyusa obukulembeze mu NRM mu government mu NRM ng'ekibiina kuba njagala ntunuulire ne NRM eno eri stable principles za mu amateeka gammwe mu kukyusa obukulembeze bw'ekibiina bukkirize kino kye mugambye nti Piero yuge NRM ye Piero oyogedde amazima ffe bwe twali tujja wano twagenda na bigambo bya mukadde waffe rahimahullah Mungu amusasire Muammar Gaddafi. Yawandika ekitabo kye kibayita Green Book. Yagamba there is no party system. Omuntu ajjanga ye individual merit. Umar oyo musajja mugezi mulungi asobola okutusitula. Bano bannaffe ne bagamba nti gurupu y'abantu nti DP oba NRM bakye yeyina okubakola ki. Naye ate kyamukisa mulungi nti bwe tutunuulira ne mubali abali mu opposition. Mwana watu biri byasigala mu bigambo nabo bali ku individual merit nabo badda gye tuli.
kati ono omwana era nze nge nasomesezza Lukaya bwe bamalira nkugulye nti gwe mulamu oyo tuliko nabagambye otunulira otya omuntu ali mu State House ne ssente zitagambika nga wano abaana b'abagagga balya bulamu ng'alina ssente zisobola okugenda ku village eyo Miami mu Italy n'awalala mu village ne baga village muzimanyi zembiri z'okuba zijja balina obulamu n'obuwala obulungi ennyo buguni waliwo no ate n'okko bakalango nga abuyita gundi Haryani Kawundo Buharya Kawundo n'atagenda mu Harya Kawundo n'agenda Acholi okulwanyisa Koni Musiko n'agenda e Sudan n'agenda e Congo n'agenda e Garamba mu kifo ky'okugenda okulya ku bulamu e Miami ne Mombasa n'awalala oyo twalabanga ye ng'omuntu alimu omulamwa situmulwanga omwana wa president ekyo kiri haramu ye yennyini alinga mulaba Salim Saleh muganda wa president naye abikoze eki batoyota tebaliwo basodo balina gye bali mu bizinesi zaabwe naye ye ali yayingira mu nsanafu era nabagambye nti twamuteeka mu bitabo bya Pan-Africanist abasajja abawaayo obulamu bwabwe okulwanira Afrika yawaayo obulamu bwe okulwanira ki kakati bw'amaze okubeera nti yazimbibwa ku mulamwa ogwagala eggwanga lye era asakusobola okusacrifice nga twamulabamu ekyama nze kamalize nakano kakubulire kubanga abantu bawulira koni batwalaga ekyokusagaza ensonga lwaki owulira nga njogera nnyo ku Muhoozi ne Garama nze bwe nawassa mu 1989 nalina baganda wange mbamuyita Dirisa yali wammwe yembalala ne Hajj Buwembo Musa yakulembera obufumbo bwange so ye gavana wa gundi eno ani mu Buganda Jema yali kyamani yali kyanjo namukubulira yabapakira bone bali nnyo ennyonyi timwe mugende mu linnya lyange foka friendship ne bagwa amaruwa ne bajje pakwaki nze namala epakwaki ne Sheikha yali deputy mufti wa Uganda Sheikh Abdul omukulu wa kika ennaku 8 nga tulinda convoy nga tumaze okuwasa embaga tuli ku buko tulinda convoy ne tujje pakwaki okutuka kona kabudini waliwo mailo 7 kati nze manchi baitani kati omuntu yagende wakoni bano abalala bamundira olugero nze bwe mpulira nti ono yali mu lutalo olwajjawo koni n'okubona abona okuwa mambo ga Uganda nze gye ndawasa gye mpanga lye manye ebyafaayo byayo kati lebo kwempa Muhoozi si bano Sekabira bano abatema ebiyitirirwa by'abantu n'ebifaananyi by'abantu bo balowooza kyokulwanyisa koni kifaanana ng'ogenda mu nyendo wali n'odira omuntu ebifaananyi bya Museveni bye yataddewo n'obyokya n'odira emiti n'ogitematema kuli kwali kufa kakati kyembaga nti UNRM ng'NRM babadde balowooza nti tuleeta mwana wa Museveni tuleeta omulwanyi eyagenda n'afuna n'atendekebwa ne mu America mu University y'obujasesi mwatudde nga NRM ekyo ne mukisalawo fwe bakowaazi bakuba bano simanyi neeke byonna byatudde ne mukanya bwekyo neeke babalonda bulonzi NRM eriko bannanyini ffe bamwe gwa ggwanga nze baali bataddeyo adde 1000 simanyi era nze nabagambye nti Muhoozi Sekabira atugamba mwina gye mugenda Sekabira atusabira busabizi Abakiina mutuufu ndio Sekabira era mwagala nnyo buli walagamba nti olaba nonana sisi tasobola kukola ripooti nti abaye Museveni obadde kibana abasajja abasomeseza eggwanga okubaako kobawa era nangenda neŋŋamba muti omwani Muhoozi ajja oba ku kasente kubanga azaalawe Jennifer Kuteesa bonna emirembe gyamaze okuggwa demokrasi waali eggwanga litambula kati sawa yakulya Jennifer Kuteesa yasanga mu street e Kampala neyekweka yali azze gula biwepa okuduka baliteeke yani Mukasa Kuteesa nazaala wa Muhoozi okumala eddakiika omugenzi n'ankwata n'antwala ebugoloobi ewaabwe gye nasanga nali simanyi nzigize eggula gye nasokola okulaba nti olwatuka ku luggi nelukola ki nelwegula tuyingira netoola shabire nga kyate mu kaseera ako naye nangamba mwana gwekulabyemu amagezi mangi yankwana nanjagala yali antwala wa president era bwe yafa kozi yambulirako ne ku kizibu kye ekyamagulu nanga tufa abalala tulina ekizibu amakumba matono ntambula nga siba era enkomero yakola ki yafa magulu kakati amalajja n'ewaffe ewange wali wennyininyini bwasande kwena butogwa gy'owulira ali emmere
aŋŋamba bukyanzaalibwa nze siryangako mu kyalo naye musajja gwe okumanya nkwagala akoze eki era twali tuwandiika ekitabo Museveni the Great nga yagenda ekikola ki bwe afa nenfuuka mulekwa obona omuhozi naye ananzija mu bwamuleka bwandobesente kati namuza piki musajja asomesa kyendale munamuza piki ono kasita eggwanga lyateredde bwe babanga bo bakodo tebatuwe anatuwa bwe tunagenda naye naye nga ne Museveni sirinamwawuganako inshallah taala ampuliriza oli ku radio muddo y'omuntu wa bulijjo dakiika zirinnya zezibulayogeresa omukago gw'emisana tuli ku nsonga ya amaanyi ga NRM n'obunafu bw'oludda oluvuganya gye twatandikidde nababye nti oludda oluvuganya lufunye emikisa emirundi 6 sikabiri obadde tonnagi emirundi 6 ab'oludda oluvuganya gye bafunye okuva mu 9 lwe twatandika okulonda okunyakula obuyinza ku NRM babutwale ng'omukisa guli ku mmeeza awo emirundi 6 naye balemeddwa ne NRM ebadde n'ekisiraani kya mirundi 6 okuginyakulako obuyinza n'ekibuuka n'esigaza obuyinza eba y'amaanyi bali baba bannafu obunafu bwabwe buli luddawa lwaki tebatutte obuyinza wetuli NRM eno yo lwaki ebusigazza y'amaanyi gayo gali luddawa naye mu ddakiika zino 3 RCC sooka obuze kubatuuliriza just kulamusa kubatuuliriza ne Sekabira tuwummulemu then tukomewo ne discussion mwebale nnyo sitobwe balire ddala nsooka okwebaza Mukama Katonda tusobozesezza okubeera wano njozaayoza abalina bye bafunye so nensasira abafiiriddwa ate neneebaza muganda waffe engeri gye tusanze ng'alambika bulungi ensonga eno mpozi n'okujjukiza ab'NRM nti wiiki eno nga bwe mwalabye Ssaabalwanyi yatongozza kaweefube bwe twandiise okuzza obujja enkalala z'abammemba so buli muntu yeetaaga ndoze kitandika nga 13 kigwe nga 18 buli muntu yeetaaga agende alabe oba erinnya lye mweliri twagiyitanga yellow book kakati bwe liba teririimu weewandiise okujja kuta kitali kiri era nakisabye omu ku bakungu ku ggwandikiro ly'NRM nti tebaayogedde ku kya transfer singa omusajja olina butongo aba ayagala kukyusa adde mu luka ya tawuni eno agende yeewandiise ng'ate n'erigyali tekireeta ate era biri bye tubaddemu so eriyo eyo nagirabye nga bagyerabidde naye 13 kukyali wala kisobola okukolebwa era wabadde oga nti omuntu bw'aba ayagala okuyingira ekibiina ne baga nti akakiiko akafuzi ak'ekibiina ku kyalo ekaga nti oyo tubadde naye ajje tewali buzibu naye nenteekateeka ya Bob gye yadde agamba okuyingirira NRM ku City Square president yagenda tegenda kugira ki tegenda kubeera nenaga nti waliwo abantu nga Mao Senkagale wa DP ne Jimakena Senkagale wa UPC ne mukyala Amongi Mukamwana nti abo olw'okuba akoze nabo mu gavumenti yennyini asobola n'okuba omuyimirize nga babawandiika mu NRM so abantu basuubira nti bajja kujjumbira embeera eno ekyasa omupozi okukubiriza bannamasaka naddala bannasite okuba nti olwaleero tulina enteekateeka ez'okwetegekera first son ate nga special presidential advisor ku bikwekweta ebyenjawulo Ejino Muhoozi Kainerugaba ajja kubeera wano insha Allah za 15 abatesitesi badde beetalawo wonna mu region naye olwaleero tuli wano ku recreation grounds ng'abasite okubanga tugira ki naffe tutaanya enteekateeka ez'empolo gigenda kutandika essaawa 6 n'okuyongera so nkubiriza bannasite mwenna ate kino tekiriiko bibiina bya bufuzi era n'omukulu Sekabira muyita NRM FDC semugenzi FDC ekyaliwo Sikanya na Hajj nupu era linalaba abanupu ku lonche eyasooka wikendoza 2 eziise babaddewo ki babaddewo nnyinyi kakati nkozesa ekirala kyenjagala okusembyayo nti nze nga avunanyizibwa ku byokwerinda ate n'okulondoola enteekateeka za gavumenti olw'okwemulugunya kwe nafunye nga bagamba kuba tulimukakuba okulaba nti Masaka Recreation Grounds eddaabirizibwa ne tuba nga waakiri wakolerwamu ku training eza AFCON nga bituuse wano naye kakati omutawaana we guli nti waliwo okwemulugunya ku ngeri gye baagabamu ttenda
era twatandise okulondoola ensonga eyo bawisobulawo abantuukiridde era buli alina obujulizi ku muvuyo gwonna ogwali gugenda mu maaso ofiisi yange nzigule eri ku road 8 new kumbu kubanga eyo eri mu kimanya kabonero division so etukwatibwako ddala butereevu bino ebyali ku children's park twali abantu tubakwatirako obukwatizi naye kiri kyaffe ddala tulina okufuba okulaba nga tewali mivuyo gyonna mpozi n'ekirala kyenyinza okujjukizako ku bantu sebo nti bino ebyaleeta prime minister ekasijjagirwa tebinnagwa naku ezo minisita yatulagira nze ne mukama wange nakikiiko ebyokwerinda tubimalirize naye ate ekyaliyo era abayambi abalala abakyali mu bintu ebyo naye tujja kufuba okulaba nti biggwa ab'ebibanja n'ab'ettaka temutya nga weetuli tewali n'omu agenda kunyigirizibwa. Kati tujjewo obubaka buno Sekabira.